Ngabwe tuwe ya mkutu sake Ebyafaayo mpaka za AFCON. Noru wa lero tukulete Abazannyi Abakyasinze Okuteeba Ggoolo enyingi. Bucha mpaka zino zitandikibwa awo mu mwaka gwa 2005. Omuzanyi Samuel Eto Filuzi enzalo ya Cameroon yakyasinze Okuteeba Ggoolo enyingi mu mpaka zino. Erango ono yakateeba Ggoolo 18. Ono adirirwa Laurent Poku enzalo ya Ivory Coast ngono yakateeba Ggoolo 14. Muizi tasubwa wa Nigeria Rashid Yekin akwata cha kusatu ne Ggoolo 13. Songa te Hassan El Shazli enzalo ya Misiri yakateeba Ggoolo 12. Patrick Mboma owa Cameroon, Hassan Hossam owa Misiri, ne Didier Drogba owa Ivory Coast, banobo naba kateba Ggoolo 11, Songa Tomu Kongo, Ndaye Mulamba, Mengistu Woko enzalwa ya Ethiopia, Joel Tiehi enzalwa ya Ivory Coast, Dos Santos owa Tunisia ne Kalusha Bwalya owa Zambia, banobo naba kateba Ggoolo 10 buli omu, Oromanucho Konkalevs owa Angola, Abdullahi Traori owa Ivory Coast, ne Andre Ayu enzalwa ya Ghana, banobo naba kateba Ggoolo 9 buli omu. Songa ate Abazannyi okuli Roger Mira, Osei Kofi, Abedi Pere, JJ Okocha, Frederick Kanuti, Ben McCarthy, ne Christopher Katongo, banobo naba kateba Ggoolo 7 buli omu.